Bwati Anzima bwe yakakkana ku muganzi we Moreen Mbabazi n'amutemaatema omutwe okutuusa ku ssali okugutunga. Omusajja mutuuze mu kidulu seere kiri mu divisioni y'ekigulya mu munisipaali y'e Masindi. Okusinziira ku Mbabazi, enta bwe yava ku muganzi we kumutegeeza nga bwe yali tamufaako nga bwe yandiyagadde ng'agamba nti amuseera omukwano. Ababiri bano tukitegeddeko nti n'okwawukana baali baayawukana era nga ku Ssande omusajja yakubira omukazi essimu ajja amulabeko. Mukanyahule kipanga n'antema mu nkoona kuno. Hati munyabaire nsembere hai na baneiba yanage kipanga yakwata omwigo kuika mu baneiba kya yasirimuka ifo yagarukayo waaye. Nagenda naye bwe yatuuka ku mulyango gw'omwami ono, omwami kirabika yali yaterese ekiti ekinene mu nju n'akikwata n'atandika okuba omukazi ono ku mutwe era n'amwasa omutwe. Mbabazi gwe tusanze waabwe atutegeezezza ekyavaako emberebezi eyatuusa ne muganzi we okumuggirayo ekiso amutemeeteme. Nanyonya lugano nkagati ya saimu nekicweka sige namusayiriza ekiro. Nyagendo waye nyamusangayo. Hati bwe nyamusangireyo nkasinga kwikootya omujo yankaayira. Yatandika kunteera omuyigo nimanya by'okusandaara. Okusinziira kwakulira okunoonyereza ku misango ku poliisi y'e Masindi, Johnson Babiha, abatuuze be baakutta Anzima oluvannyuma lw'okuwulira Mbabazi ng'alaajana. Awo n'akuba enduulu abeewaabwe ne bamuduukirira ne bakwata omwami oyo. Ono era agamba emisango egyekuusa ku butabanguko mu maka gyeyongedde nnyo mu kiseera kino ekya COVID-19. These cases have been reported office. We have tried to work hand in hand with the CID's office, child and family, and we have tried to put these people into books. Abebyokwerinda e Masindi, emisango egyekuusa ku butabanguko mu maka, bakiteeka ku baagalana okuzuulangannamu ebingi, omuli ne baali batamanyi, naddala mu kiseera ky'omuggalo, bwe baali babeera wamu ekiseera ekiwanvu.